musumba wange. The Lord is my shepherd. Seetaagenga I will not want. angalamisa He makes me mu lie ddundiro ery'omuddo omuto. besides the green pasture. Mukama yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Olwokubanga Yesu ye musumba omulungi. As Jesus is the good shepherd. Omusumba omulungi alabirira endiga ze. A good shepherd takes care of Omusumba the omulungi afaayo eri endiga ze. sheep. The good shepherd cares about the Afaayo okulaba ng'endiga ze zifuna ekyokulya ekirungi. He cares so that the sheep can get Afaayo okulaba ng'endiga ze zikuta. so that they can be filled well. Y'ensonga lwaki That's why seetaagenga. I don't want. Kubanga ye musumba wange. God is my shepherd. Seetaagenga. I don't want. Afuba okulaba He tries ng'afaayo gye ndi. that he cares for Afuba me. okulaba nga He ngabirira. tries so that Afuba I okulaba can ng'afaayo eri obulamu bwo. He takes care Afuba of me. okulaba ng'ofuna ekyokulya. So that you can Afuba get okulaba something ng'ofuna you can ekyokunywa. He tries so Kubanga that ye you can musumba get omulungi. God is a good shepherd. Afaayo okulaba ng'oyambala. He takes care so Afaayo okulaba ng'ofuna fiizi. that you can even get Yesu yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Kubanga ye musumba omulungi. God is a good Era bwe ziba shepherd. nga tezinnalabika. If the other Tumukkirize mu linnya erya Yesu nti fiizi zigenda kulabika. Kubanga tulina omusumba omulungi. Tewali kye tusobola kwemalira okuleka nga tuyita mu ye. Avaayo okutugalamisa mu ddundiro ery'omuddo omuto. Tewali mulunzi yenna There is no shepherd alundira ekisibo kye who can take care of the flocks awali omuddo omukalu. where there is no green pasture. Bayibuli egamba The Bible tells us entira baaleka 99 nga that zibuze he leaves 99 when they are there, n'anoonyayo emu ebuze and he just goes to look for that lost kubanga one afaayo. because he cares. Ne bw'oba oweddemu otya I amaanyi, know you don't have strength. ne bw'oba nga bikubye bitya, I know things have come. akumanya era akulaba, He knows and he sees you, era afaayo era amanyi ky'oyitamu, and he knows what you are passing era through. eriiso lye likulaba, His eyes see. akumanyi n'erinnya, He knows you by the name. amanyi ky'oyitamu, akugamba mwana wange guma, Say that my akugamba mwana wange totya, ndi wamu naawe, ng'oyita mu kunyigirizibwa, ng'oyita mu kutya, ng'oyita mu kweraliikirira, alina pulaani mbi gy'oli. Yesu yebazibwe nnyo. Ne bw'obanga ekintu kizitowa kitya, ne bw'obanga okutya kwenkana kutya, bw'omwesiga, ye alina pulaani mbi. Yesu yebazibwe nnyo. Ate ye abikola nga bw'ayagala, abikola nga bw'otasuubira. Ne mu Januari ono, ne mu Februari ono kwe tuyingiddemu, alina pulaani gy'otayina. Mwesige. Trust him. Ye musumba He's omulungi. a good shepherd. Oyo Katonda wa mitimu. The God of Bwe redeemed. gabanga n'amagombe tegaamuyinza. Even the great N'olwaleero atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa kitaffe muggulu, atwegayiririra, ateekateeka ebifo byaffe, afuba okulaba nti tuba bulungi, era ye alina ansa zaffe. He has all our answers Ye ebyetaago byaffe byonna. and all what we need. Yesu yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Olunyiriri olwokusatu Verse 3. agamba akumyawo emmeeme yange, That he brings back my, annuŋŋamya amakubo ag'obutuukirivu he leads me through the good path ku lw'erinnya lye. for his name. Buli We are passing through buli lwe difficulties. tuyita mu mbeera enkakali, We pass through all those difficulties. akumyawo emmeeme He brings yaffe. up our souls. Afuba okulaba ng'atuwambaatira, He's there to bring us back okutuluŋŋamya to groom mu us makubo in good path, ag'obutuukirivu which are worthy. ku lw'erinnya For lye. his good Kubanga erinnya lye lya muwendo, For his name is kubanga good, erinnya lye ligwanidde, and his name is worthy. erinnya lye ligulumidde okusinga And amannya his gonna. name is above all Matu the waliwo names. erinnya eritalemererwa, waliwo erinnya eritalemererwa, waliwo erinnya eritalemererwa kansa, waliwo erinnya eritalemererwa siriimu, waliwo erinnya eritalemererwa bwavu, waliwo erinnya eritalemererwa
erinnya lya Yesu In the name of Jesus. olw'okubanga n'amagombe tegaamuyinza